Namugambye. Tuvuddeyo. Tuvudde ku ky'okuyomba n'okuvuma abantu. Kati ate waliwo oli musajja Muganda. N'abakulaba n'abatali Baganda. Kakasa nga nabo ewaabwe gye kiri. Abantu bafa, omuntu n'avaayo, neyeesiba n'ekisenso, n'atyabula amazina. Bibyo. Bizibu okumanya. N'abajaganya. Bizibu okumanya ng'ate ava mu kinaabiro, ava okunaaba, ate avaamu akasu. Kati n'ogamba bye biki bino. Bitunuulira ne weewuunya. Nga kati mu kinaabiro wanoonyeeyo ki? Banaye tudde ku mpisa entuufu gye tulina okuddako. Tunakuwalireko bannaffe. Kale ne bw'oba tonakuwadde, ne bwe kiba tekikulumye. Naye eyo moment. Yekka afiiriddwa y'abamanyi waayo. Moment eyo. Sikiwagira nze ng'omuntu. Sikiwagira ng'omuntu. Sosoza nti oli musajja Muganda ddala. Kugamba like. Sikyaffe. Kale kwekako. Kwekako. Madde nabativinga na buli minisita kyeyegayirirako abantu. Buli avaayo kyeyegayirirako abantu. Prime Minister oli musajja kyeyegayiridde abantu. Nalisabye kikyukemuko. Naye. Kyeki kireeta nakyo tukibuuze. Kyeki kireeta okutuuka waawo. Lwaki mulaba bakaaba nnyo mulaba ne bajaganya nnyo. Bambi sorry, bambi sorry. So, bibi kyeki yali akagero kagaye nti kizibu okumanya, kutegeera. Ng'ava mu kinaabiro ate ava mu akasu. Muzikirize, muzikirize papa, mute baba, mute, mbuzwa kisikuta mukwano. Nde sina buzibu. Kubanga, ndabye dalanga bunyonge kukoyinja tugenda kukera kunonya temba ate. Sina buzibu. Sawa zuwe musambaja gala nkute. Kubanga tulina akasiki olw'okuna olujja. Ne wabuliba mukwano gwange otya. Olunaku olw'okuna, mbega lete musabe nyimba z'abantu abalala. Mbagambye bukyali. Era kujja kubako akasiki ka Serena Hotel kati ng'oli bungamba ki? Oli bagenda kungamba ki ge mazima. Abantu bakoowoole, tugende. Bannange, abawagizi bange mwenna, nsaba mujje mbayimbiremu. Yesebo. Nsaba mujje mbakole ki? Obayimbiremu. Yate badogera bavuma. Sirina kirala, tombuuze ekirala. Kubayimbiramu. Mujje mbayimbiremu. Tuludde okulabagana. Asemba yo kubayimbira mu 2019. Musajja mututwala nno. Serena buliwa. Ene mpolo gundi bwegwa enjovu egwa. Enjovu yavaamu olubuto naawe. Enjovu yavaamu olubuto. Olaba enjovu ebeera ku muti. Enjovu erina phobia. Etya heights. Yavaayo neegwa naawe. Nze mayi kati sikyawagira kirabu. Mpagira kibuga. Nadda ku kibuga. Enjovu yavaamu olubuto nga. Nadda ku kibuga. Nange n'okwewangamya si kinyo enjovu teziri nyamiti. Enjovu ekyekigiwalampisa waggulu ku buzito bwayo. Egenze ne ka KFC. Etutto ekyali ddene bweriti ligenda okulya buli kintu. Enjovu etya heights mbadde mpita bantu n'ombuzaabuza. Banaye mbasaba ab'e Masaka ng'enaku z'omwezi 2021 ijja kuba Sunday awo tuli nammwe. Tuteeseteese bulungi. Nebaza so far obuwagizi abantu bwe balaze ne interest gye balaze sho yange inongira ba goodwill eri waggulu nnyo olabanga abantu baagala baagala banjagaliza ne yanziza nnyo mumpadde essanyu ery'amaanyi nnyo nange siri stressed babula nesunga lunaku olwo mbakubireko ku ndongo njagala okwebaza ba sponsors bonna abantadde mu sente okulabanga show eno ebeerawo. Yes sir. Banaffe aba MTN, aba Pius na Laga, Sema Properties, Buganda Land Board, aba Hillwater, Simba Automotive. By the way, munnamukisa ticket munnamukisa genda kuwangula pichipichi. Aba Simba batuwayo pichipichi. Wali ku stage tuwe nojigabira? Wanu wagenda kuba o pichipichi ne Masaka. Muwagizi muna mukisa ajja kwetwalira pichipichi. Tebiri konti obachi. Tujja babuli ayo bajitwala. Si kulonda ulonzi bw'otyo. Segeza boyingira wetegeke bulungi kumu. Muna mukisa ajja kuwangula pichipichi. Okitegedde. So njagala okwebaza media house zonna zonna. Yes sir. Nga zikulembeddwamu BBS. BBS ekoze omulimu ogutabangawo. Yes sir. Waliwo yange yobusebo BBS ekutadde ne ku Twitter platform yaayo.
Palidde baagala ki? Ebyo Katonda byako. Nawe wabeesiga. Omuntu wamwesiga n'akuwa. Bale nammwe ate temukisusa. Omuntu akuwesizaga nti omukolo gwange gugwo. Ate mwagala ye bamuyise batya butya. So nebaza nnyo BBS. Neyanziza nnyo neyanzeege. Byonna. Byonna kuba mubimazeeyo. Bikoleddwa ne bigwayo era sitoma kulusembajwe. Sebe bigambo byo tobiridde. Neyanziza. Ingini atalide kuchigambo. Talide kuchigambo. Wadenechimu. Wadenechimu. Bintu bitambulanga weyabingamba. Ekintu kirungi. Ekintu kirungi nyo. Kakati ekirala n'enkoolo Buganda bonna. Ku lw'omukaaga nga 13. Empologoma ya Buganda. Esiimye erabikeko. Ewankulu kuku. Ng'eggulawo empiira gy'ebika. So n'olwekyo mbakoowoola mwenna Obuganda gye buli mwenna ffenna wankulukuku. Tugule empiira gy'ebika. Nannyini ttaka agenda kulabikako. Nantabiipingwa. Nantasongwamu. Uyu tasaaga. So kakati ndowooza byebyo. Namwanje nawe webali kunkyaza. Ibuzo biweddeyo bichaliwo. Sina chengunja. Newe bandi badde je bidigo to wumule wagambye ddaloze kusera. Watu walo asinze okunga okunsesa. Agambe ne mbuza misa akyo lwachi amfanana. Kakati. Ye mulinde Rogers chairman wachi gobero stage gayaza. Ozo kozamu. Gwe lwachi omfanana musajja gwe. Yabaya. Abanda sagala kyogeraga mfanga mfira muli. Kati musango kigoziza. Lwachi yamfanana. Nzanyo mfanana tata. Kakati tabanga mwana wa tata wange. Sebo ebyo kugaba eno byagwaayo. Ajira ettaka lyagwaawo. Nenga asobola okufuna ekikaaki. Mukulu mulinde. Ekikoja kifuna n'ebyo gabana mukwano byagenda. Byagwaawo byagwerawo ddala. Era nebigwaawo. So bwe nti namwanje nebaza ttiimu yange. Na ttiimu yange etambuza emirimu ng'ekulemberwa mwannyina ze Diana n'abatanzi. Ekoze omulimu ogw'ettendo. Shami Kanyike. Julie. Rebecca Jingo, Issa Msoke, Yasin K, Sophie Gombia, na timu eyo. Bwebalumba ground, baba balumbi. Era bitambula bulungi nnyo. Okay. So, kama abampeere omukisa mwenna, tusinkane ku lunaku olw'okutaano olujja ngenda kuza omwezi 19. Ndyoke embalage lwaki ebinyonyi bibuuka. Ngoa tuwe tanzo kuteka mwebi soko. Otaenza abantu walikanga bakange. Ati zimba buulidi. Goma hilo wache binyo njibibuka. Atenza atabi tonda wache mwanda. Kakati kuhuru mbalagaru wache binyo njibibuka. Ogenda kujeda vyo? Ina kujeda vyo. Mpozi ntualu mkiso kutegeza abe Boston. Nti tugenda kuwela fenao ni Archbishop. Nga tucelebrating abajulizi ba Uganda. Nga kuzo mwezi 10 June. So mubeleo. Okay. Tukabulungi mukwano gwange. Omukama abakuumi. Atufuka pasta. Omukama abawo omukisa. Omukama kwate kutufanga tolokose namwanje. Nalokoke emeka. Nze ndi mulokole. Nze nakulya mu kigo. Bane mukama abankuumi.